gwe mukunja mwesonyi w'abantu abantu babayambye bababereddewo gwe singa buli lunaku okera ku posting emukebe osiku li lunaku singa posting emuke project nina obo baka bwa MK ya kutu monjije mukomera osobola buhuli singa buli lunaku okera ku mupostinga ta ona asirikensi meba bavube na emu simiremu kabata mwai for the reasoning mpuli kikabulu unji kakati Calvin Kayanja ne baba vubona ne MK gwogambye yakuwa sente mve mukomera njagala okusoka okweba okubeba za mweba lokunji jayo naye njagala okubagamba ebigambo bino we muba mwali mulina kye munsuubiramu obanga munsuubira okubega ttako njagala ogenda omugambe nti naganye ekyokubiri esente ze yakuwa zogamba mbo jonji je mukomera njagala ogenda omugambe agambe taata we ezo sente zogamba nti ojja mukunja mukomera bazigate gate batereze ebirumi aba ebiruma abantu mukunja si ekizibu kya Uganda malwaliro mabi nguudombi enguze suse biki bakole ku nsonga nene mukunja si nsonga nene mugwanga baleke kwefuula nyombo bakola nnyo kati okujja mukunja mukomera nsonga nene nnyo esobola okusitula omwana wa president omulamba mbundi kujjayo mukunja mukomera ngojeko line gwanga eryasirwala eryafafagana mbunjije mukunja mukomera kati mugenda na kusomera pali ya mugenda kutuza pali ya menti musomebye mukole densi musomembo byetwako la twajja mukunja mukomera lwaki te mugamba abantu nti mwakole engudo mwakola amalwaliro mwakola biki genda ogambe mukama wo abaya kuwa sento njije mukomera mugambe nako sigenda mwega tako kusimu